mukowe dembe katumuite mukama katonda wa fenyini buyinsa tata katonda we gurunesi katonda wa jaja Ibrahim Isaka ne Yakobo katonda we Elia katonda wa Musa kakano mukama tuze nate okuweleza laba mukama nga nkola amanyi gamanji okusisinkana omusajja omukyalo oyo omwana ayita mu mbeera era ng'abadde yibuuza lwaki ali ku nsi kaakano mukama omwoyo mutukuvu jangu oyogere jangu osumulule kubanga oyogera muza bwiki ku musanvu abinoga nti otuma ekigambo kyo n'obawonya olw'ekigambo kyo wabeere waawonyesebwa olw'ekigambo kyo wabeere waasumululwa omwoyo omutukuvu nkwebaza kubanga oli wamu naffe bwe tusaba owulira n'oddamu okusaba kwaffe ogulumisibwe ng'emisana n'ekiro otenderesebwe nga manga gonna mu linnya era Yesu Kristo mulokozi waffe amiina amiina halleluya nzize nate gy'oli nga nkubuuzaako enkyaleero pulogulaamu yaffe lwaki Yesu yajja tuba tuyiga ne tulaba lwaki Yesu yajja okimanyi nga abantu ebiseera biri baalingawo nga Yesu tannajja ng'era balina ebibanyiga era abamu nga baali basusulwa nga tebakkirizibwa kujja mu kibiina ky'abalala halleluya naye Yesu bwe yajja ayagala tubeere omuntu omu Yesu bwe yajja ajjawo okusosolagana abamu nno nga sinti oba wabula nga kirwadde nga yabeeranga nabwezi na kirwadde ne bagamba oyo talina kugenda mbalala kubanga tewali ddagala lisobola kumuwonya oyo mwononefu talina kwetaba na balala ekyo olwaliro Yesu nga lwaki tuzuula Yesu ekyamuleeta Yesu yebazibwe omuntu ogwo olwaliro gwe tugenda okubeesingako ga nti ayagala obeere bulungi Yesu yebazibwe kyekyamuleeta obeere bulungi genda mu Bayibuliyo tugenda kubikula mu kitabo kya Matayo essuula 8 katutandike n'olusooka Bayibuli egamba etya eyange egamba bw'etya bwe yava ku lusozi ebibiina bingi ne bimugoberera kale laba omugenge n'amusemberera n'amusinza n'agamba nti mukama wange bw'oyagala oyinza okunnongoosa halleluya ono omugenge ensaba gye yasabamu mukama waffe nga teraga nti yeeguya bw'oyagala oyinza okunnongoosa kitegeeza ki bw'oba toyagala lekayo kitegeeza yali embeera emutami nga yasusula kuba abagenge baalinga basusula nga tebakkirizibwa mu kibiina ky'abalala ayinza okulwaza abalala nga bw'ona awulira olwaliwo nti omulwadde w'ebola halleluya kale fe olwaliwo mukama atuyambye wadde w'ebola wabaayo abeesabika ne bajja okumutaasa naye oli nga tebakkiriza muntu yenna kugendayo okumuyamba kati naye n'atuuka neyeekyawa oyinza okubeera omuganda mwanyinaze nga weekyawa ng'ebintu bita toli mugenge naye nga buli omu yakuleka bakusosola lwaki bakusosola kubanga byeyagala tebabirina kubanga gwazaaliwo oliweka kubanga oyinza okubeera mu bufumbo nga amaka galabikanga amalungi abagayitako ningi waka tewagwa nyombo tewagwa ntalo kati n'owuliranga n'ebyakatonda obikyawa ogezezaako nobanga abitegeeramu naye nebisigalawo Yesu yebazibwe kati ono omugenge yatuuka ekiseera neyeekyawa oba Yesu awonya awonye oba tasobola kumponya yamanyi halleluya kati Yesu asisinkana omuntu ng'oyo naye gwomanyi lwaki yajja olwokusatu lugamba lutya Bayibuli egamba bw'etyo n'agolola omukono n'amukwatako jjukira mu biro ebyo nga okumukwatako naawe obalibwa mu bwononefu obaoliawo naawe ekigenge kiba kigenze naawe wulira n'agolola omukono n'amukwatako ng'agamba nti njagala longooka amangu ago
ebigenge bye ne birongoka. Haleluya. Ayagala newankubadde guwira banga ensigo yasula, newankubadde wira banga buli kimu kiganya, ayagala obeere bulungi, ayagala obeere maka agasanyusa. Oyinza okubeera nga waliwo ekintu kize nga kikutambulirako ng'owulirira ddala nga buli wotuuka gwe gwe basosola, gwe guba mulimu era gwe gwe basosolamu. Era n'amaka omaliriza nga waliwo abaana abamu nga mwana muto bw'ati naye nga banne bonna tebamwagala, bazadde be tebamwagala. Ayinza okubeera mukyala nga mu butuufu amaka wabeera mugano nga gagaana, none gali ne gagaana n'atuuka neyeekyawa. Owooluganda, njagala okugamba eyo embeera ye yaleeta Yesu Kristo. Ayagala obeere bulungi, ayagala akubonye. Yesu yeebazibwe. Abantu ffenna tutambulidde mu mbeera ez'okusosolwa, abamu olw'emirimu gye tukola, abamu olwa background za families zaffe, naye eyo si nsonga. Bayibuli eŋŋamba nti ye Katonda wa bonna abalina omubiri, tasosola abantu, tasobola kuleka. Haleluya. Katweyongereyo mu kitabo kya Luka esula, tugenda kubanga tusoma Luka esula 5, tujja kuva ku lunyiriri lwa 27. Tulabe waliwo abantu nga baali basusumwa, nitegeere ekyaleeta Yesu ow'oluganda. Bayibuli egamba etya? Luka esula 5 lunyiriri lwa 27, Bayibuli egamba bweti, awo oluvannyuma lw'ebyo n'avaayo n'alaba omukozi n'alaba omuwooza erinnya lye Levi ng'atudde mu gwolezo, n'amugamba nti, yita nange. N'aleka byonna n'agolokoka n'ayita naye. Levi n'amufumbira embaga nene mu nnyumba ye, era waaliwo ekibiina kinene eky'abawooza n'ekyabalala abaali batudde nabo ku mmere. Awo olwasatu abafalisaayo n'abawandiisi baabwe ne beemulugunya. Bano abafalisaayo n'abawandiisi baali beba mu biro ebyo nga be batuukirivu abakulira eddiini, nga be balina eyo gye bayita oba eniya gye bayita, nga gwe bw'okimanya omuntu ng'ediini muli ku mutwe. Haleluya. Abafalisaayo n'abawandiisi baabwe ne beemulugunyiza abayigirizwa be nga bagamba nti, kiki ekibaliisa n'okunywera awamu n'abawooza n'abantu abalina ebibi? Okiraba olwaleero ensi bw'ekola, basobolera ddala okususula oyo mwononefu, oyo ayina ebibi, teyeetaaga kwesembereza oyo. Oluusi nno nga naawe tolina ky'omanyi, oluusi nga mu butuufu kyejja kirondoola jjajja bwe yali ne taata, naawe era y'embeera gy'olimu nga kikungulu tebakiraba nti kigenge, naye nga buli omu agamba nno oyo nedda. Kati owooluganda, njagala okugamba Yesu yaddamu atya? Bonna basobola okuleka, basobola okukyawa, naye Yesu ayogera atya? Bayibuli egamba lunyiriri lwa 3:1, Yesu n'addamu n'agamba nti, abalamu tebeetaaga musawo wabula abalwadde. Yesu yeebazibwe. Abalamu tebeetaaga musawo, bo bali bulungi era tebalina kyebeetaaga. Kati gwe omulwadde gwe gwayogerako, gwe ayina ky'oyitamu ekyo gwe gwayogerako, gwe weetaaga okuwona, naye ogenda kuwona otya? Olwasatu 3:2 lugamba lutya? Bayibuli egamba, nze sajja kuyita batuukirivu wabula abantu abalina ebibi okwenenya. Kati oyinza okuba obaddeyo nga weesalira omusango, omanyidde ddala nga mu butuufu gwe tosobola kusaasirwa, kale nga naawe weemanyi kye wakola. Bamu wajjamu lubuto kuva ku olwo ezadde ne ligaana, bamu nga watta mwana wa mujjawo mbeera n'etabuka. Haleluya. Balala nga wawaayo omwana w'ofuna obugagga
Masajia muine mizeji. Sente ziba fuki de chilala. Njagano kugamba. Ngoruwaru. Osuri chulu ulirabikaba. Ulirosa omu tuenga akuma o. Njagano kugamba. Abalam tebeta aga musawu. Omulade yika yeta aga musawu. Gwewe taga Yesu. Steyaja kuita batukiri. Abo balibulu nje. Gwe gwa yagala. Gwe labanga alimumbere yeyeyo. Gwe gwa yagala. Teyaja kuita abayine mirembe. Abayine sanyo. Abali obulungi. Abali emumbere ya wagulu ya ikilasezi. Ayagala gwe. Kale ne mubanga olimu ikilasi nenga waliwe kujireye mabegabye tutalaba. Yesu chechamuleta. Ayagala. Ayagala obere bulungi. Ayagalo sanyuke, tayagalo lumwe. Hallelujah. Era namukwatako namugamba longoka. Abalanga bakwesa miti basobola kukwatako. Yesu ayagala obere bulungi. Era yatasobola kwenyinyala. Ni Lazare yali amaze nakunya magumba bala ne bagati kati awunya. Yabagamba. Aha. Mwamuteka wa. Yesu yebazibwe iyo nayo njiri tujja kujigako nayo olwalero Yesu ayagalobere bulungi ayagalobere ngosanyuka nayo bizibwe tuina ojano wetu nulira kubiwaka kola nogana eddala nze nkyasobola okusasirwa nga okimanyide ddala wali ofuna sente nyingi nayo okuva luwa yagala okuloga banno bwasirani embeera nekutabukako ebibyo nebitandika okugotaana njagala okugamba Yesu teyajja kuyita batukirivu. Towesalira musango asobola kutereza. Asobola kusasira. Atenga gwewe kubye mutima nogama ati mu butuufu eno nsobi yange nenenya mukama nsasira. Ate tokoma kwenenya amaloku omukisoddeyo mu bikolwa biri. Njagala okugamba Katonda oyo gwe tukiriza mutuukirivu. Era kye kyamuleeta okulaba abantu bonna nga batuukiridde. Bayibuli egamba etya? Luka eno yennyini. Esula meka. Luka esula 15 olunyiriri lwa 10. Bayibuli egamba etya? Luka 15 olunyiriri lwa 10. Bayibuli yange egamba bweti. Naye buli kibuga mbadde nsomye essuula ndala 15 olwe 10 buga mbagamba nti bwe kiti oliba ssanyu mu maaso ga bamalayika ba Katonda olw'oyo ayina ebibi omu eyenenya kitegeeza oyo yeka agamba nti nze nsazeewo mbikoze naye sirabawo njawulo nkubye enjawulo naye neyungira kubeera bubi. Hade nga benzi babewe ungiro kula akulana. Uluganda chuchichareta Yesu. Tuda mkwesa lila musango. Ia gamba anti ayagala. Ayagalo sumulwe. Ayagalo tamulie mbula mubu wangula. Na yubu ziwe tuina. Katonda tuwamu fula mulabe wafe. Busaba kari mubanga aliye kumye mumutima. No sabayo wiki sibiri. Wiki emu. No gamba. Vya Katonda chila vika. Tebikola. Wiki sibiri, satu, ulaba tewali nchuka chuka. Na higu agama tewali nchuka chuka. Olabie konga weteleza. Hibi kula bilio bilese. Ochari mikula bilimu. Oyagalate Katonda ila kuyambe. Obere mulungi nyo. Owangule mubyo na. No, tosobola kusimba ulira. Tosobola kusimba chirime. Enkera, nuchibanja makungula. Obo chilaba. Kati kiriza Katonda. Hatibu kiriza Katonda. Tujia mbia kumukula. Kiriza dala Katonda. Fabamu tegede. Elaba awade kubia awade. Tuchanywede. Ni wankuba denge mkube itonya. Hati tujia kuloza. Mbotambulo lugenu lunanga temulika sozi. Wade wali waka sozi. Yesu agamanti nchimanyi dedala. Monsi mulimwe naku. Na emu gume kumanga zepangu de. Aba inotu wanguza. So kakano ngo inacho itamu. Ngena kusabira. Ila nawe wenama lukusabira. Nawe hizo ukuboli yeyo. Ngo inembera. Sobulu kuba kunamba za studio. Netubanga tuongerato kusaba. Wenama mfude wanu. Hizo kuneta agatenga kusumu studio wato chanfuna. Uja kuba kuyangi. 0-0-0-3. 3-3. 15.
atano. Eyo ye yangi. Kanjidemu 0703-33-15-5. Namba za studio weziri yao. Sovolo kubako. Nuga anti nze kino. Tusobola okusaba nze nzikiriza nti Katonda oyo mwesigwa asobolera ddala okusumulula. Ayagala obeere bulungi. Wadde bonna bakusosodde tasobola kusosola. N'abalabikanga abategedde Katonda wadde bakuvuma ne bagamba oyo mutamivu. Owooluganda ayagala otereere. Ayagala owone. Wadde ng'ekirwadde ky'olina kiwunya buli omu nga tayeetaaga kusemberera. Toweekweka owooluganda. Muyite Yesu. Mugaye mukama njagala. Ubu ya galamponya. Ulibu ya saba. Yali yechayo. Yali amazo kwechawa. Kati gwe. Tutu kate kumbele yokubele angate guya. Jangungo manjide dalanti mukama. Ya sogolo kumponya. Bubu ganti nze njagala kulokoka. Njingire damu Kristo. Damu ebigambo bino. Gama anti ayi Yesu. Nkwebaza. Oloku njagala. Nonfirida. Nangu ulwaleru. Halo. Halo. Wanji sebo. Musumba jino yoko sebo. Kale sebo. Jibali kusebo. Musumba jino mpele zao. Njogela kona mkuluwani ono. Wangu takano guza ema. Yes sebo. Asiwezi dira kai. Yes sebo. Fuma njara kumsa vila ko. Wadde vabu nemete ko. Sibu laba nebu nemete ko. Mbele acheri wo? Obwadde bunnuma naye sibumanyi bwadde ky'obunnuma. Sibu. Sibu. Ombuulire ate sibu kibatira nti kufissa kadde nzije ku kyaki ndagirire bulungi ne kyaki weeri ninga nzije bansalire naye bwadde bugaanye. Katonda asobola okuwonya ayagala obeere bulungi. Agenda kuwonya ngenda kusabira Mr. Kabogoza. Towera likira Katonda mwesigwa. Echachi tusangibwa kireka kamuli bobo ise kunoza ni bypass ovira mkulaundi enalia nobuza chachi liranye bavana ostero woite banda obe kireka olinya bode kutwala ku chachi liranye ku bavana ostero wetusangibwa izi chachi somalero naye weliao we kastobuza chachi liranye bavana ostero nze musumba mwanguzi Daniel zikiriza anti Katonda asobolera dala. So nga tetunaba kweyongerayo ngenda kusabira naye nga sinaba kusabira ngenda kwatuza abalokoka bwe mumala okulokoka ndyoke nsimbule gyeno pulaya tuuka ku bantu mwenna naawe atasobola kuba simu saawa zino nga tosobodde kuba ngenda kusabira katusabe tubadde tusaba esaala etuyingiza mu bulokole gamba nti ayi Yesu njagala okwebaza kubanga wanjagala wanfiirira nondokola nango olwale nsazeewo okwetwalira okuba omulokozi wange. Sangula amannya gange mu kitabo eky'okufa. Ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Olwaleero ndokose neegaana Setaani n'ebibye byonna. Neegaana Setaani n'endagaano ze zonna. Ndi mulokole era Mukama nfuula ekitonde ekijja. Nkwebaza Yesu kubanga ondokodde. Esale obanga omaze okugisaba ngenda kusabira. Era Mukama akunyweze mu bulokozi. Naawe abaddeko ebikugoba ebikulondola. Baddeko okugaanibwa lutwe kidibo mugumba tozaala. Ebyo Katonda bibyamuleeta. Maama nga tozaala ogenda kwata ku lubuto olwo nga tusaba. Gwe abadde ng'alina ebikugoba omukono ogumu guteeke ku mutwe mulala oguwanike waggulu. Katonda agenda kusumulula. Katusabe. Mukama Katonda w'eggulu n'ensi. Katonda wa jjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, gw'abeera omulamu, gwe nsaba emisana n'ekiro, mu maanyi g'amangi, gw'ajjulula ensozi ne zitamanya, buli lusozi olubadde ku mukyala ku musajja oyo luveewo. In the mighty name of the Lord Jesus Christ. Buli ekyakukwata kikute. Mulinnya la Yesu Kristo lya maanyi. Mr. Kabogoza w'Irakayi nkusabira kakano.
byebakola okubulamu okusiranya nkutula buli lujegere lwa Satani nsimbula amaanyi amabi buli ddogo lifuluke in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Kyakusiba okufuuka omugumba kite ekisiraani kidibu buli wotukabala gwe tosaana wunya kive ku bulamu in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Omukono gwa Katonda ogw'amaanyi gukukwatako kakana kusumula akwambulako kye bakwambaza akuggyako ekibadde kyakutuulira akwambulako ekidibo akuggyako ekisiraani akuggyako ekipali akutula buli ekyakusiba abadde ng'atambulanga buli omu gy'olaga mu butuufu gwe gwe balabanga atasaana bizinensi yo bagikwatira ku booda ebintu byagaana okuteebwa oluwaayo ekyasiba obulamu kikuta in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Katonda w'amaanyi amangi mukama sumulula mukama wunya amaanyi g'amaanyi gasumula alwali ku kitanda ng'oluddeko emyaka mingi omulala ng'olwadde n'ekirwadde ebbanga gwawe kiveewo Yesu akuwonya ayogera mu Zabbuli 10:7 atuma ekigambo kye n'abawonya mu maanyi amangi nangirira okusumululwa nangirira okuwonyezebwa teba in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Yesu wonya mukama wonya tambulanga osumulula kutula ebyasiba kutula enjegere ekyawamba kita kivaawo kivaawo kisimbuka kisimbuka kita. Yesu wonya abaddeko ekidibo wonya abaddeko olutwe abaddeko okugwanibwa. I declare the favor of the Lord. I declare the anointing of the Lord upon you now. I declare the peace of the Lord upon you now. He's turning your tears into joy. He's turning your sorrows into happiness. In the mighty of the Lord Jesus Christ. He's turning your curse into blessing. Katonda akuwonya, Katonda akusumula, era okuva kakano akwambaza ekisa akwambaza amafuta ag'okuwangula amafuta ag'okuganja amafuta ag'okubotola ag'okuyitamu mulinnya la Yesu Kristo ly'amaanyi. Webale mwebaze Katonda w'amaanyi, webale kubanga obawonya, webale kubanga osumuludde omusajja oyo, webale kubanga owonyeza omukyalo, webale kubanga owonya omwana aludde ku kitanda owonya. Yesu owonya kubanga oyagala babeere bulungi n'olwaliro mukama bawone mulinnya la Yesu Kristo ly'amaanyi. Webale kulwa bizinesi gyozzaamu obulamu kakano, webale kulwa amaka gozzaamu obulamu, webale abafumbo abadde batabuka mukama webale kubanga oleeta emirembe. Wajja tubeere bulungi, wajja tubeere mu ssanyu, wajja tuwangule. Webale Katonda w'amaanyi, webale omuyinza w'ebintu byonna, kuba bwe tusaba owulira n'oddamu okusaba kaffe. Ogulumizibwe ng'emisana n'ekiro, otenderezebwe ng'amawanga gonna, ogulumizibwe nga mu nsi zonna mulinnya era mukama waffe Yesu Kristo. Owooluganda njagala okugamba toweeraliikira togwamu maanyi. Katonda we yakutonda ye Katonda wa bonna abalina omubiri, tasosola bantu. Mikwano gyo gikusosodde, ab'enganda bakusosodde, naye ye akwagala, ayagala obeere bulungi, ayagala osanyuke. Era bwe wabanga wabaddewo ebikyakunyola, bwe wabanga waliwo embeera ekomyewo yonna, essimu eyo gye nkuwadde 0703 3315 5. Eyo ye namba yange. Nga nkyali mu studio, bwobanga olina ensonga yonna osobola okuba essimu ya studio era ne tugikaanyaako. Katonda nzikirizanga w'amaanyi, nzikirizanga mwesigwa, tasobola kuleka. Yakutonda ye yakutonda akwagala. Abantu si bakuyinako obuyinza. Abamu muze ne muswala kubanga mukwano gugubira naye ate anaakiraba atya nga naawe olokose. Njagala okugamba mu Kristo mwe muli obulamu, mu Kristo mwe tuwangulira, mu Kristo mwe tuwonera. Era olwaleero akufuula ow'eddembe mu linnya era mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Nako lungi abali okumpi kireka naalya banda akiwatwe ntinda osobola okujja nesabako fenna ali wala osobola okuŋŋaanira eyo. Nzikirizanga Katonda mwesigwa tagenda kuleka, agenda kuwanguza mu linnya la mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Amiina. Okuva obwo ndi mugumu era mpanguza singa mukama.